Sebo, wazze kolo tudde butuuzi, imirira. Ocha relaxinga mu katono. Kirungi. Basajja bakyali mu kwekwasa busongasonga, baagala ku splittinga. Nkula mganda wangu koze oli kumulamwa oli kumulamwa obulamu we businga awo kasule kirira kade ichi
nakoze ndi muluwumulu olwaleero naye nga mashallah kintu mukikwasaganyiza nkulaba olinaina otuyanye dduyiro kyekyo instructor abaana bagamba kyobakola essebo lyeryo eddagala mu butuufu naye nga kakirungi mukimaliriza era mbadde muluwummula kiddamu Mamani va bola, bola mamani te munaba. Neisima, isima. Nino na ve kona va bola mamani te munaba. Eh? Mundo obulini. Usula muzika. Esteu. Ningo ya sura, una muzika. Benda se. Deke. Oino kunaba. George.